Ekikwekwe abantu 38 omulina abakyala mwe bakwatiddwa kyakoleddwa ku byalo eby'enjawulo ebikola katwe Makindye ku Dancers n'ebirala. Abakwatiddwa beewozezzaako nti basangiddwa badda waabwe era nti babakwatidde bwerere. Kati abaana bange nga bandaba mu mawulire. Nva mu musaza abadde nnyanga. Ogamba nti kirungi omuntu okula ku mawulire nga tolina kintu ky'okoze ekiri awo. Akulira polisi ya Katwe Ronald Watwale ategeza nti ekikwekweto kino bakikoze oluvannyuma lw'okutegeezebwa ng'obumenyi bw'amateeka bwe bususe naddala mu budde obw'ekiro bwe batyo kwe kusitukiramu ne bakikola ku ssaawa 5. Abakulembeze baze ne beekubira enduulu ewaffe wano ne batuwa obudde abayaaye bano bwe bakuŋŋaaniramu n'ebifo. Mu bitundu bya Katwe Kinyoro bagudde ku mundu ekika kya pistol ng'enesangiddwa ng'ezingiddwa mu katambaala. RPC wa Kampala South Haji Siraj Bakaleke akakasiza nti pistol yasangiddwa Katwe Kinyoro esangiddwako ennamba za poliisi era nga batandise okunoonyereza nannyini waayo. Kirungi nti pistol gizudde nga ya poliisi, tumaze n'okuweereza message zaffe ku maradio radio communication zaffe okubeera nti tufuna omuntu ofiisa abadde akirina. Naye ajja tubulire ya pisto yamuvaako etya. Agamba nti kyandiba ng'omu ku bakwatiddwa ye yatidde n'asulawo pisto eno. Kikulu ku 10 bona abasajja bebabadde ne pisto eno. Alabudde bannyini bifo omusanyukirwa okuli amabala ne wooteri abava kukwaza abayingira mu bifo byabwe nga bw'atagenda kulonzalonza ku biggala mu kiseera kino nga batujju besoma okututuusaako obulabe. Gwengenda okusanga nga talina bisanyize ebyo tugenda kugalawo baalaye oba hoteri ye. Ebyo nga biri bityo, poliisi y'e Nansana esuuzizza ababbi ente gye babadde batambuliza mu mmotoka ya buyonjo namba UAK 48B. Kino kidiridde mmotoka eno okutomera endala omubadde mutambulira abazungu, kyokka ababbi bano olulabye poliisi ne bamalamu omusobi. Ne tudduka misinde ne tutuukawo nga bebatomedde weebali ne mmotoka weeri naye nga ababbi badduse bagenze. Omusasi waffe ente n'agisanze esibiddwa ku muti wabula nga yeewuunyisizza abantu engeri gye bagiyingizaamu mu kamotoka kano akatono. Bw'olaba obunene bw'ente era nga bwe bakulaze n'akamotoka ke banyizeemu ente eno niwunya nnyo omubi ati gwakozesezza ono bannaye. Maganda! Waise wakasera katono neyayise nanyini motoka n'atuuka nanyonyola engeri gye baagimubbako nga bakira ayogera yeebalama kamera zaffe wabula ng'abantu bangi boogedde ku bubbi bw'ebisolo obususe mu kitondo. Obubbi bw'ente bususe kati mu ggwanga eggulo era ku gatale k'omufufu baakulaze ababbi bwe baakubye amasasi era nga babba nte. Akola okunoonyereza ku buzibu emisango ku poliisi eno Cotilda Nanduto asabye abantu okwongera okwegendereza naddala nga tusemberedde ennaku enkulu. Abantu babere nnyo ku mabintu byabwe. Nsamba Crash nabo batuusaayo okusakidde eggulire lino ku Rob Kidde TV 1.